Munnange nkedde funa mawulire kuva mu ggwanga erya Amerika. Chameleone bamusibye ali Boston gye bamusibidde oluvannyuma lw'okukuba Juliet Zawedde. Juliet Zawedde mumumanyi bulungi ne Busibiddamu ye yamutwala mu Amerika oyo omugagga. Yasooka n'agamba yawa Chameleone ssente mbu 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 yawa Chameleone ssente Chameleone n'akola ki n'azikozesa. Zaali z'esiteeti ebyo ne bivaawo Juliet Zawedde ng'akwata Chameleone amutwala bweru awo we yalwalira. So mbu kigambibwa abinyumiriza naye nga bye eby'ekkomera ali Boston gye bamusibidde. Mbu kigambibwa Chameleone bamukutte ne message mu ssimu ye ng'akuba Juliet Zawedde amutimpudde kati bwe yamutimpudde Zawedde ng'aloopa Chameleone nga bamusiba era tusabire Chameleone bamusibidde mu ggwanga erya Amerika. Naye mbadde nsaba bakwano ba Chameleone temuntuuza mu bigambo. Naye nga byebyo Chameleone bamusibidde e Boston oluvannyuma lw'okukuba mbu Juliet Zawedde yamukubye blue black. Kati nze neewuunya abakyala abamu kati kati wali olowooza ogenda kwofalinga ki Chameleone kyatalabyeko. Byebyo nno badiya Chameleone musibe wajjo e Boston. Era bwe muba mulina abantu bammwe bwe mulina mu America mubakubireko babawe further for more information. So waliwo naŋŋambye mbu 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 bwe bamubailing bw'anaavaayo mbu mbu ekyo kya mumbu ddala there is a possibility nti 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 America esobola omubaninga n'atadda mu America. Kyokka alinayo bambi abaana. Si byangu wadde n'akatono omumiiri waffe Dokita Jose Chameleone atagejja atakogga. Omulwadde yafunye olungubangu oba omulwadde babadde bamuliisa nnyo n'afuna amaanyi mangi. Mukwano sitema kigambo bwe baba bagamba nnimba bakole video call ng'eri live bateekeko Chameleone ng'ali live oba bakole live ya TikTok. Chameleone ali mu kkomera. Bino mbyogera sitya gwe ntya Katonda. Akubillah okufiira mu kitooke kya gonja ng'enkuba etonnya okuyiga walagi w'olukumi nga ggula esikaani. Nze sirimba. Ah, okuyiga walagi w'olukumi nga Grace Khan. Yakubye oli omukyala, omukyala n'amusiba. Ah, byebyo musika bye yaleka. Mama Chameleone oba waakafunamu olungubanguba ng'olwana. Yabadde yaakafunamu olungubanguba ng'alwana. Ŋŋambire Grace Khan toddangamu n'ommanyiira. Okiwulidde? Toddangamu n'okirowooza okummanyiira. Nywa walagi wo ow'olukumi, gwa mu mabaala bakukozesekozese abasajja. Nze siri wa kiraasi yo, siri wa grade yo, tokirowoozanga nako kuddamu kummanyiira. Tokiddanga namu. Owulidde? Tokiddanga namu ne bw'ofuna ekirowoozo eky'okummanyiira kyewale. Nywa mwenge gwo gangayira. Jjanjaba infection zo. Tokiddangamu kummanyiira. Ah. Nywa walagi wo si nze mmukugulira. Toddangamu n'olowooza okummanyiira. Ssebo ojja ku live yange ommanyiira, ommanyiira ng'ani ggwe? Omanyiira nga ani gwe nga n'ekyeggulo oyinza obba tewanywedde nga wasuulidde walagi wa lukumi. Ssebo ojja wano omanyiira, omanyiira nga ani gwe? Ng'okyatambulira ne ku bbooda okyawunya n'ekisu ky'e Makindye. Tosobola na kwerabirira mwana ng'omanyiira naawe muntu gwe. Wabula mu b'omanyiira dda genda omanyire Bad Black ye yakuyamba n'otandika omumanyira gwe b'omanyiira manyiira abo abo mikwano gyo tokiddangamu kukirowooza kummanyiira ggwe omanyiira nga ani gwe akyalina n'obuddugavu bw'omusana. Ssebo kajja ku live yange kakomentinga ebyekisiru kammanyiira gwe gwe nsobola okuliisa omwaka omulamba. Abantu nno bamanyiira bannaabwe. Abantu nno bamanyiira bannaabwe. Ku makya kuno ku Ku makya kuno ngo wabula bannange, wabula bannange. Kati gwe Grace Khan nga buli kimu bakuwa kiwe, gwe naawe ng'omanyira Namukasa. Naye bannange, nga tujoogeddwa asaanidde n'atasaanidde, nga tujoogeddwa asaanidde n'atasaanidde. Gwe Grace Khan n'omulalu njawulo zero. Otandika otya okummanyiira ku makya kuno? Sigala eyo emakiri otunde kaboozi k'abakulu. Toddamu nze kummanyiira, todda, tokiddangamu kyakummanyiira. Kummanyiira ku makya kuno, ani gw'omanyiira? Gwe Grace Khan asula anywa omwenge guno ogwokya n'ebibumba. Nze ompita wa level zo? Genda bakoleko makeup, nze nzije nga sirina wadde lipstick. Bwenna oli muddugavu, olinga omusana, olinga obudde bw'ekiro saawa 4 za kiro. Muntu akoona buko nywa walagiwo, nze nzija muwalagiwo. Wabula kansirike, nywa walagiwo, neesonyiwa. Sebo kajja ku live yange kammanyira. Gwe naawe Grace Khan omunaku omuzibu, tosaana kulabirira mwana wo. Bamukulabirira bulabirizi, bamukuwemu wiiki emu oba omusobola. Gwe mbwa ggwe, tosaana kulabirira mwana wo, naawe ng'oddako nze Namukasa gw'omanyiira. Tunulanga eri endagaano enkadde. Ani gw'omanyiira? Manyiira abo banno, nze tonteeka mu level. Tokiddangamu, tokiddangamu. Nze gw'osobola okunnenkana? Mbwa ggwe, kyabugagga ki ky'olina mu nsi muno? Tolina wadde bizinensi ya ntangawuzi eyaba e Butambala oba bizinensi ya sumbuusa ez'omuceere, nga naawe omanyira Namukasa. Okyatambulira ku booda, omanyira mukazi avuga aliya kawundo. Bannange, abaavu mwewe eddembe. Siraani nagawo. Nze toddangamu kummanyiira, toddangamu, kuba nkedde wano nga sireese lugambo. Lugolina lugambo ki naawe wambwa? Kati ennaku ennuma, omuyimbi waffe ategerekeka ali eri, naawe upcoming ojja onzungirako. Genda onywe emmindi zo. Kati tugenda kubiisanya. Gwe Grace Khan osobola ovuma omuntu gwe omunaku omuzibu ng'okyatambulira na ku booda? Kati nyongera okujjukiza, let the war begin. Omumanyiranga ani? Ab'ensonga bamanyire. Naawe Grace Khan atunulanga.